okuberanga of course wetujjo kutambulira M Studios negatidwako alindidde okubeera mayor wa Lubaga Division omukulu Mbeyaza Zack wa kibiina kya National Unity Platform ndozane Lubaga it's by coincidence okubeeranga ate mu gundi jaga okubeera ko mayor mwe muli obumu obutakwatagana obw'abantu namusanyo bannaffe abatulaba eyo era nsasanyo bonna bafunye obuzibu olwaleero n'abasobodde okufuna ebirungi omukama bamwebaze naye nga bonna tutambula tuli mu struggle banne mugimanyi abatulaba eyo tuli mu struggle yakutuusa buyinza bwa ggwanga mu uganda kuliyinza obupya era tusamusabire tube nga tutambula nga tugende mu buwanguzi abana change platform Weewaawo yemeya wa agenda okubeera mu Lubaga Division Mbeyaza Zack we tugenda okubeera nga tutambula fenna briefly mu budde bwonna we tugenda okubeera wano katandikire wo musoma Moses Solomon there is a debate we missed yesterday ensonga era nadde ndoza kyanyami ne njiteeka okubeera nga ekya developinga zikwa naku zomwe zari abiri mutano na kuletera ne waloche sa ugamba behind the curtains wa nama yutuwa tusaka on the day naku zomwe zari musa kupopo wa mundeba walwe bintu nituwa la bafengaba nama wene ne ngamba mkane Mike Mutebinti simanyi the aftermath wechi na abeira ne well jokuwe ya debate ya part of the subject tonight na insonga zaba nadini abenja ulo abatani so kukwata obuzindaro ne badda kubituti sinzo kwela tisicha akatandika naye mukalu wano wetuli mu campaigns abamu bavule ne bakasanti president we kaguta mu 7 ya kila kubalala abamu kusinga da be masake na ganti awo mvubu kono mutroba cha gwenseta mutabaniwo ya gwando twala entebe mu maso ebigambo bya banadini ngabo bitegeza ki mu kaseera kano era bitwala we gwanga nianza nyumbana wa mutabani abatula ekiseera kino si kiseera kya kuzanya Bible banadini eba wa mandate oba bannaddiini bonna ebyawandiikibwa bitwa mandeeti yimirira n'abanafu yogerera abatalina ddoboozi lwanirira abanyigirizibwa munnaddiini atasobola kukola ekyo tabeera bwafi kubeera munnaddiini okay. Engero essuula eyasatu mwemu onyola omunaana okukka wansi awo winzija ekyawandiikibwa ekyo yimirira n'abanafu yogerera abatalina ddoboozi lwanirira abanyigirizibwa munnaddiini it's a mandate emyaka gizze nga gyetoolola nga bannayuganda balina gye beetaaga naye ng'ekyamazima tebasobola kubifuna bw'otunulira health sector nfu nvundu bw'otunulira economy nfu bw'otunulira justice system eyo the privileged few bebafuna justice bw'otunulira security abamu balina security abalala ba facing insecurity nga n'obulamu teweetaaga mulamuzi gamba nti ofe niyo omusajja asika trigger ey'emmundu n'akujja mulamu bwensi eno n'agamba nti oba kiba kibe tulaba criminality with impunity tulaba obumenyi bw'amateeka ng'ate oli amenya etteeka agamba ate munaakola ki ate onookola ki That impunity eriwo munnaddiini yenna ategeera ateekwa okuyimirira era bw'abanga alina oludda lwatutte nyinza obutamunenya nyinza obutamunenya olw'ensonga it's too much tetuli nti tuli mu byobufuzi nga tewali nsonga naye tugenda mu kalulu nga waliwo ensonga abanyigirizibwa bangi abasibibwa obwemagi abalangibwa obwemagi bangi abavuwaziddwa bangi abakugirwa bangi abattiddwa nabo bangi ate nga tulina ekisuubizo kyendo fundamental change not a mere change of God bwe ba fundamental change nga yajja naye nga te tetulabawo njawulo wakati w'ekiriwo n'ekyaliwo kye baatusuubiza nti kikyaddawo kati oteekwa kugwa mu ssiru obutayimirira kujjayo ddoboozi ng'ate oli munnaddiini bw'otoyogerere banafu ani anaaboogerera bw'otoyogerere bakubibwa masasi ani anaaboogerera
Boto yogerele babibuwa kumataka na bintu byabwe anya na abogere. So nadi nchewa kwa la chitu chibwani. It is long overdue. Okay. Banadi ni basirise nyo nga bantu batu lugujiziwa. Basirise nyo nga bantu basibibwa. Tebavu deyo kuogera bwogezi for the sake. Elia abamu abajiga. Bonga tebala banja ulo wakati wacha aliwo. Na chitu alitusubi. Erabo tebalaba. Boba gamba ndia aguwala bie kuhuye mwana. Haa tu watu katuambala. Tuwebaka. Tulia. Tusinza. Tufera. Ababali mutulu beli. Ababali na kuwana. Na ye anyone sober. Anyone sober. Anyone sober. Ahino kuna naga na ye. Tunakomiawa abantu okusibi mwogwerele. Tunakomiawa abantu okutulugunyizibwa. Tunakomiawa abantu okutibwa. Just because. Kutandewa karulu titulonde. Ate kakati abogira oba abavuganya abambasibibwa ate abagoberezi battibwa awatali nsonga for nothing. So omuntu yenna bwatandika okubuuza tunaatuusaawa ani anaatujuna buli omu alina wala bisuubi agadi anze suubi nirabamuona ono yajukulitira kyesuubi epya. So bwabanga avuddeyo naayogera n'akola guidance nyizo utamunenya. Gwenenya yoyo alia omudidi gwensimbi ne yekiriranya ngasula mbulidi gwobumu noyo atulugunya. Wa ngenda kujja ku debate jako yesimbe yamanyi nyo moto kawe bajolekeza bajivuga abamwe balooza wa basubira nti winzo kubera nga ogenda kwa ula ya ulendigaza wetugenda okujjawo. Mayor, ensonga abamu batandise okugamba bannaddiini okubawagira ekitegeeza ki gye muli kuba abasinga batandise dda okugamba nti omuvubuka ono aliko amasannyalaze ag'enjawulo aliko amafuta amu ne bamusimba emikono nti aba abeera president wa Uganda ow'ekkumi addako bwe yabaddeko Mega Healing Center Namasubaru Bachagwan Center omusumba Mike Chaz yamutaddeko emikono amugamba nti njagala ku batabani bange nange balabe ku Uganda empya omukulembeze omulala yenata yi President Museveni. Bitegeza chijemuli yaba National Unity Platform. Chila chitegeza nti tugina kuwa mula kaluka. Era kwa President wangu mkulu Setamu Chagwenye Robert kwa gama nti Uganda akaluka na kayu tuwaba anga kufuga nye kuna kwa mtuye nao nafuga nye mwani Museveni President Museveni. Yeka mbatuwa na wadewe simba uli jo yekavuddeyo nga mulambulukufu okuvuganya mutebe bwezibwe ggwanga. Era in protest banogaji baleese okubanga bamulonda nga 14 abipresenti ba Uganda. Kubanga okusinziira ebikolebwa tebikolebwa nga mukalulu konna abantu baffe bangi basi bali makomera abantu baffe bangi bakwatiddwa. So, what I want to know, abantu bayinza okwebuuza nti bannaddiini okusayidinga nammwe oba okuvaayo ne bakkiririza mu ndowooza zammwe oba ne basaba okugamba nti bagenda omuvubuka ono mpya kiyinza okubaako engeri gye kibateeka mu matiga boxing eddala bannaddiini simanyi bw'okiraba. Bannaddiini bo balabye nti baagala kituufu baagala omuntu ow'amazima anaasookoleza eggwanga alina ku mutima kibalowooza nti nno mwami Kyagulanyi n'aliwo kati mu ntebe kuna bicha kunya so kweleza okusinga kuba nuna abantu bote kulembese kwanga kwanga yabalaga vision ye ebwa okwa ndabagenda kwate kwanga ali abenga akuliwa mu abantu bonna ebwanga okubanga line ebyaliyo omusubo bayo gedde kwanga ina oyituse nga tiyamba muntu wa bulicho okulembese kwanga aba mwamcha kunya so kuzimba ebwanga pia banayuga soka gaya munsi yawe na bajina kuchi tima na siku jambu jani matuwala chino chongero kubaka kasanti dala chitufu guno gwe mwaka gumbadde mulindi langaba nonya
enchuka chuka ngabwe mugamba bali mu struggle nti banadine olaba begaseko this might be your year no mrezi kwa mezaya nga in a time you to say he say ready for change for true za banadine abokuwe kuvayo bagamba kusiza kutula bibitu bibitambula abantu ona uno ufumane weru no gamba kambuze bantu 10 oba 2 sampling wagirani njoka kuluma kama fitu wagira mami chagulani wanga abasingwa obunji bazalibwa mu njine miaka 35 tiba president pena bala bensenda zia terms b na president ya terms b na hava ako ni wafuta kula chi tava ako weba subi eche miaka ni bajikuata ko so hope ni kwa mubantu okuja ko okuteka wo ogena mkaluka ni bakalonda bafuni president mpia okumi wewao musumbu ensonga y'abannabyabufuzi okubeera nkati bannaddiini ba abasinga babakkiririza nga Rubakyagwe Ssentamu mutabani wo simanyi bu video buli obubiri obuzibusa bu making rounds on social media nga omuddala agamba n'abantu nti bandigenze ne babba n'endagamuntu z'abazadde baabwe okumbali mulimu bu video mu nga bulinga obuli insightful oba okuma abantu okuma omuliro mu bantu ekikolo ekyo bannaddiini abali abatekinga that route obogera coach kyannaku nnyo ky'omuntu bw'avaayo n'ateeka amazima ku mmeeza bagamba nti akuma mu bantu omuliro 1986 President Museveni ajja mu Buyinza nga tuyita mu migemera wala gya masasi gavuga impunity murders every now and then n'atwesuubi n'atugambe no fundamental change ekyamazima tewali munnayuganda atamu opportunity kuleta fundamental change nkiddamu tewali munnayuganda ategeera ali soba alumirwa eggwanga lye alumirwa Uganda era alina Uganda at heart atawa President Museveni opportunity kutereeza ggwanga nga bwe yatusuubiza okulwanyisa enguzi obubbi kati miaka 35 obubbi enguzi be baana baliwo bagirya misana babba misana bagaggawadde bakoze eki terina abakwatako ndoza waliwo ne territories baganti ebyo byabwe n'olaba olina aganti ono ya supplyinga oxygen mu Uganda yonna yalina tenda kyokka nga kitaawe minister of foreign affairs buli kimu kyonna kiri mu mikono gyabwe kani batuka nida na fitu kuhoye, fitu lidi yako ni. Bajaji ya febalu wa nisobundu. Ngaba kubebi kondi, ni batuka nubali yebisiaga. Na yenga echibalu wa nisa, pale mbibatu wa rambundu. Today, netuba ndiye wanga, chitu ita source of revenue, kwe kutunda bandansi mubundu. And you think a religious leader, alumiru wa bandu, taveyo kuhimilida kuhogera. Ngaba na Uganda, batu ndibuwa mbundu. Abalala bali forced into homosexuality tiwachi likangende neyito omusiyazi mfuna asaira mfune ku dola mfune ku pound mfune ku Deutschmark mfune ku Swiss franc na yinga siri wano mugeye ne yokunsi eiti wa Uganda all of these be happening ne tubera ati obote bwe bamasasi bamujanja bila mulago amini bamulongoseze mulago niye ngo olwaliro mulago tachasobola na kujanja ba ate ne kitwali tusuubira nti bwe banamulongosa ne bamuddaabiriza tunaaba tussa ekikolo ayine bagamba nti ate omukyalo okuzaalirayo kumpi ali miliyoni 2.8 ekitegeeza omunkuseere bamugobyeyo munnaddiini alumirwa eggwanga alumirwa abantu ali supposed okwogerera abanaku ngaabo abanafu abatalina ddoboozi tayinza kusirika president we yakwata obuyinza n'atusuubiza emmundu tekyaddayo okubeera mulamuzi ebigambo bino bannabya bannaddiini abasinga bye boogera nga saawudde mukuba waliwo n'abo abawagira ali mu bukulembeze ono abawagira abatali mu bukulembeze tebinanga ejyo bigenda kwawula yawula mu bantu mu kalukano the truth is ebigambo bya bannaddiini kati si bye bireese okwawula yawula mu bantu naye ebisuubizo bya president Museveni bye yasuubiza ne bitatuukirira bireetedde abantu bangi okwekyawa kankubuulire we rather speak out than keep silent kwabo tunaasirika obusirisi
then echali ye Rwanda chambi jawa. President Museveni yali akakwata obuyinza. Fena tuwa kiliziganya tuli bana Uganda. Aba kule mbele utalu tununula. Bali banya Rwanda. Nchidemu. Uh-huh. Aba kule mbele utalu kutununula. Okutujako ama jigabo bote na bachi. Bali banya Rwanda. Era nituba aniriza. Mumia keje jago wa ulira wonga abaganda bafuwa banya Rwanda. Tudewo onaba obusoso zobo taandisi. Nane president ya tuka kupointi ya gama, akati ze wimbani ni nyindo weti ni zenji jeko. Chineke zanti, wali wo echefumba. Chetute kuo kudifusinga. Munadini wa hime na nagani, mwenkola analysis. Overstay, ati mwini watu gama anti overstay yile sobo zivu. You've overstayed, chechisera tulabe kumchuka, chukabili cheto kira wangu. Kumiaka jemina. Awana benza de. Tuse no kuzukuzi. Bazali de kumulebe guno. Mfunya aba zukuru kumulebe guno. Kwa hiyo ni kakuta mseve. Awana tiba ina chidara chiba maji. Ni watu muuza na mwatu uwelela. Jemi ni mjiruwa. Ngana fitu sirise kusirise. Titusobola na kunyo nyora. Sumukasera kani mbisa. Awana otuvu na ana silence. Ti silence enweze dobuzi. Would rather speak out. Eranze, munadini atasubula kufayo at this material time, na yogira, kamba we, Esther, mstita kucha Esther, yali naba chaga, ngali mbiche pere, wabaka waka kaswela. Hama ninakulu lukwe, okuta, awa yudaya gona. Kojawa Esther, murundo kai, na agamba, tutekedwa okutibwa kubanga nze nagano okuvunamira Haman kwe kusalawo ne Yesu bibibukutu Yesu zenevu Esther bwalaba kujawe nga Yesu bibibu enkutu Yesu zenevu namutumya namugamba mbulire lwaki akoze ekyo mufunzi namutumira namugamba nti Esther tutekedwa okutibwa mu mwezi gwa Purim na yegendi wabalo otwegayiriride Esther na agamba natumire wakujawo nabuga mati a techikirizi womuntu yena inogende wa kabaka ngatafunye lukusa nolwekyo kulobula mu bwange sinza ngenda yo muloddokaye kwe kutumira Esther na amugamba bwoganyo gende wabalo okutwega yididida mukama anatu yimusizo obulokozi okuva walala niegwe ni nyumba ya kitaawo mujja kuti Esther bwe yawulira ebyo n'aganti ukiwa gwe kiti ngere musibe na fonsatu ya kudala nage ngira kusibe na kusatu n'abantu bani bwe zina gwako nage ndee wabazi wadete kiri si kya bulijjo gena gata tokoza appointment bwe mba mfa mfe zingamba kino kye kisera. Era abasirise babitrains a cause. Abasirise babitrains in Caesar. Abana muri bagamba ki. Over the years, banadini babadde bayimbulu yivogu. Walabye koye mwana. Yatuletere emirembe. Tweba ku otulo. Atuwa mamotoka. Atuwa mabasa gesendi. Abamba gamba bano. Abalala. Bano bavudde okugira nabo bayinza okubeera nga bayina kibanoonya. Obaba nonya banoonye. But let them talk. Okay. Abalala. Bakozi babi kurobero ate munangi we navayo ne njogera ate yanta sa kubisiyaga ate we navayo ne njogera ate yanta sa we nabba chimlinzi bachino. So they are those na yet those genuinely nga mu conscience yabwe balaba it is time tuleme kudda mu kuchusa bukulembeze na mundu. I think ekyuma banadini kwe kuba nti over the years bazibe ndosi ngo omuntu ni ate ngo omuntu tali ready kuleta wonchuka chuka kanzije wanya ba na Uganda kuchusa bukulembeze na masasi kanzije wanabandibana bafunde yo bogere and I support them omuntu anyizo kuganti banadi nche bainokola kubelanga kugatta bantu kino tola bangeri yo naje kininza okwaula yaula mu abantu adidas ekisoma kubanga majority 90% of Ugandans want change kugamba chani badde chaula singa ba na Uganda sibe tukifu kuchuka chukeja
nebo ne bana uganda bagamba a kitugenda mu chachuka chuka bana nyo bavayo urembe twabiku mu bantu babulijjo mu ndigaza abazibasumba kyendigazo nazo ziri ready kuchuka chuke ja katiba beba ino kuvade bagamba ha katubeka teko fenna tubere mu gundu kwechuka chuka zero chebeza ndino tuchebaliza ndio kuvade bagamba ntikati a anafika tukulichi katufune ku president omulala uya weleza twade na ye naye katika tufune president otusuubira ali mwensa okwewa na Uganda nsera sochira maso ekinde size kibuze kyo lwensonga nti bwe twalaba ekiwandiiko kya Ssaabasumba Archbishop Cyprian Kizito Lwanga ng'abamu era ne kati bakyakkiriza bo tebakkaanya naye oba tebakkaanya n'abamu ogamba nti ddala kitufu akalukongezebweyo ne President Museveni yeeyongereyo ebisanja bisatu kakati we twogera binza okuba ebyobufuzi batabudde over that later yogamba nti akalukongezebweyo olowooza tekiyinza okwongera okwawulayawulamu kuba gwoyinza okuba tokira bwoti naye ekkanisa eyinza okuba egenda kweyawulamu okusaba okwadde ku Nobel na mirembe olw'enkya like tuli okekikakasiddwa nti tekujja kubeera nga kubeerayo okusabira emirembe like si eyo disunity gye twogerako meya kiga kyogamba kugamba ekirimu mu kino mutufu abantu tuli mu mimba ba komite eyo yes justice yasalawo kyemyaka esatu oba kibaasalawo abamu abantu tufika bamemba bakakiiko yes naye buli omu ali entitled to his own opinion opinion y'abakulu abo bwe bayali nti bongereyo bo balowooza bwe batyo naye ngaffe abannakintu platform tufe tuli ready twagala nkya kubanga obudde gyetukoma okulwawo abantu bafe tekuba nabo okubonaabona basibibwa bakola biki so twagala tugende mu kalutulonde tumanye nti tuno akalukawedde tufunga gavumenti empya ate nkiwa nti no ekijja abantu bajja kwawukana manyi amaanyi g'abantu agenda bakumyawo kubanga bonna abantu batunda ekimu kyukakyuka mu Uganda 14 weewaawo katutandikira mu kitundu kino ekiddako nga twongera okutegeera the standoff between the Ssaabalabyisi and the Ssaabasumba nja kutegeera the views and perspective ya Musumba Moses Solomon Male ensonga ezimu wewe twatandisa okuzoogerako nendo za nenjireka soke developing I think it has actually evuddemu developing story kakati tekyali kyaŋŋambo ensonga zino eno zitwala wa eggwanga Uganda saako n'abantu bano ababiri saako n'akalulu k'omwaka guno akasigadde kembali katukomewo tuvaawo okay Museveni yali muyeekera bwe tuba tugenda kubala mirambo gyagwa tubalemeka tumuyite kira ku mulembe gw'Obote yali akulifayinga okuyitibwa terrorist ku mulembe gw'Obote yali akulifayinga okuyitibwa kira naye yalina cause era tulaba weyatuusa weyatuuse eggwanga nze nagamba bwendi and I still state ti Museveni alina contribution gy'akoze but he has outlived his usefulness to this country afuse baden afuse mugugu gwe tulina okwetikkula how nabagamba nti akalulu is one option ekyokubiri kwe kumukubira ekkubo ti oba tumugamba tetujja kuvunaana by'okoze bw'onoovaako kuba talina clean record nolwekyo ogamba nti Kyagulanyi Muyaga Kirindo naye yanywa ku njaga teyafuga Amerika yali kire Obama Obama teyafuga Amerika Amerika ne Uganda aluwa kirimani erwesinga okubeera prosperous so ze nsuubira nti ezo excuses Kyagulanyi bamwogeddeko buli kimu kyonna bagambye nti abasiyaga bamutiika mu sente nalabye n'ekibaluwa ekifulootinga simanyi bamuwadde $1 million 10 nakisobye ne ngamba niba nunabo basiru oba okola fujala ate gikozese magezi ate bawandikire babi kituwaddeyo bawandikidde National Unity Platform tubawadde $1 million 10 ate tuziyizizza mu babi Kyagulanyi that is stupidity bwe mba mukola fujali mukole ebirala kanzije soko lindeko ze nkulembera otya olw'ebisiyaga mu ggwanga na I speak with authority kantulune mu kamera Kyagulanyi mbasiya zisimumanyiga sinzire mwecyo ze nkulembera olutalo lw'ebisiyaga mu olw'okulwanyisa ebisiyaga mu ggwanga ampakanya aveeyo
ngina kuzomweza asatu mulumu omwezi ogwa machi omwaka 2012 bampi te kololo okumpa omudali olwo kulwanyisa ebisi yaga mugwanga ninguzira kubanga bali babazo okunjula teka kama tugembuzi ndina waiza kayanja anti ali ebisi yaga atenga mfanfe wa president yewe likaguta Museven nga kayanja mukugula butu za balenzi simanya musinga so chakulanya tomba nyimba antu bakola bintu ebi mubasia zisimumanyimu ati wetuga amanti abasia zibawagira chakulanya obaba mulese kankole statement season ayagara mpakani kanjogere mukamere number one buchatanika kulwanyisa bisi ya gamugwanga obuzibu bwenfunye ne government ya fenu sibutegera kubanga abana banji abavayo okulopa babakute nzeke nyini ndi victim nangi bankwata ngavudde okulwanirira abaana abaliddiddwa ebisiya gavumenti yennyini nenkijjanya ne bazugulako omusango ne mbeera convicted ne nsavinga sentence emulago community service nensasula n'akakadde kamu olw'omusango gw'essaza niye kulwanyisa bisiyaga kubanga nakwata ku mukwano gwa president Yoweri Kaguta Museveni nfanfe Robert Kayanja omuguzi wa Bobo 2 Museveni yali yeganye Kayanja Kayanja yatula ku TV nayogera nti President Museveni yamukubira akasimu n'amugamba guma kandabe bwe nkutaasa Oumba. Pidako. Na woli mutitizi. Ate butitizi musumba wode. Butoroza buliawo. Soko lindeko. Njogezo authority. Mu mwaka 2017. Government ya fail. Ekulemberwa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Atawagira bisia. Atali sponsored by Basias. Yagula ebisereza byabasiyaz byabumbi busatu nebijja abasiyaz bali ebisiyaga byabwe nga bali nebibayamba okusereza Bobi Wine ye president yali president yabigula ministry ya health yabigula gena ministry ya health botofsanga yebuinoyo tonziza ngawa ichokusa gende mulago national referral hospital Ononye je baita Mapi Clinic MARPI eliyo dwaliro lya Basias lili mu dwaliro lya fe National Referral Hospital lili na every facility chokanga ba mama bazala niweba kakubitanda waliye mulago dwaliro lya bachali kawembe government cheti tibiza Basias ingene ndio kemogere talk sense muve mukudawo kwesibwaza Kwa magina ne bagamba simanyi ate chagulanyi bwajja ajena basiyazi ebi abasiyazi bali wano bawagira government nga mwogera talk sense kankulite liki 2017 nkusaba sibo wamala gena mutikotero waliye kawembe osabe register bajja kuwa record senior police officers bakunganda mutikotero kawembe abasiyazi Nibadja ni baba wa siyasa Uwebi siyaga Ntikakati Aba siyazi bali nedembe Bako lachi Babalike babilienga Nsonga yu etegele kise usono Uwiliza soko lekele kila utitiza Nsonga yu Nsonga yu etegele kise government eno Otegele kise Wagida Uwebi engeli jesponsa lingamu Aba liwebi siyaga Sebe etegele kise nsonga Wata kamera Ngaba kutomu siyazi Ogende kupolisi Olabo vono mkubechifana Kena gende Kamkwichi Mu 2018, abasiyazi bategeka omusomo for the prosecutors of Uganda, Directorate of Public Prosecution, gwali ntebe mu hoteli. Era ba prosecutors bagenda okutuuka olunaku olwasooka basoma birungi, olwaddako birungi, naye ku last day ne balyoka babaleetera eddembe ly'abasiyazi. Ne bajjuuka ne bagamba, mwenza tunywa muti Twitter, mu lukuŋŋaana luno, ffe tuli supposed okuwaaba, okuprosecuting. Ate ffe kaakati ate tutandika okulwanirira abasiyazi, ekyo kikafuuwe. Kumulembe guno kankwechi education international jimani edi mugende ku gogo munonye musumbangaumbaumba njagala kugenda wa mayor za umbaumba mayor jakujja muge njagala okujja ekine kintu mu diro kwasagala mu campaign inge rightly nebi nebyo kusiba ko omuntu amatu gembuzi I don't want zinga kulembera utawulibisiya government nyambye okujja ko kukijja now Genda kugogo ononye education international
kibiina kiri international omulimu gwakyo kutumbula bisiyaga mu masomero mu education institutions na university kirwanira debate abasiyaza era babatongoze ekibiina kino omukulu eyali akulira Uganda National Teachers Union James Twehe bamulonda okubeera board member nga representing East Africa region tebakoma ku ekyo bwe nvaayo ne mbyogera ne mbikuba bagano muzaako kuba Secretary General wa Uganda National Teachers Union ko President Museveni bwe baba kuganye jangu ewange n'amuwa ekifo akulire okulwanyisa enguzi kuza mu president's office ani asinga okusembeza abasiyaza noza bannayuganda ekyo bannayuganda bakitegedde mu ssomo olwobudde Sylvia Warrior mmanyi President yamulonze okukulira wealth creation tokimanyi nti alina sikando eyebc yaga yatoga atoga kana kawana live nga ne kamera ziraga eno neno nebwengula nebule nebweya katalimu operations wealth creation how can you put such a woman there nga ddala olina value ez'obutayagala bisiyaga obaka oba na Uganda noza bafunye bunyo meya omuntu ayinza okwebuza President Museveni yazze nnyo ng'abayita abayaya aba National Unity Platform n'abawagizi bamwe simanyi bwe mukitwala ddala kituufu abawagizi bamwe namwe nnyini muli bayaye obutiitiizi kubanga ate kufaayo ng'awulidde embeera nti kati embeera erigwa abannayuganda mayikopa amaanyi g'abantu se kati amaanyi g'abantu gaboyirinze ngaba nti kati amaanyi mangi alaba entebe egenda kati alina okwogera ebigambo byonna byonna nga musubo bagambye ate pezenti bagambye agambye otayiza kikolo talina bantu bali mu bintu ebyo musubo agedde amukirinize era public nekitegeere nti sikumukirininga njogedde fact kyagulanyi talya bisiyaga kyagulanyi tawagira bisiyaga tawagira bintu ebyo ne gavumenti ya forwarde bisiyaga yabisembeza nenga byolibawo mbeera eyokuvuganya
mumbere okuvuganya wabawo abogere ebigambo ebijja Raman kati omusajja yabe ntebyegeera akola atya ajja kwogera buli kimu ajja kukola byonna naye tukasiba na Uganda tuliba gumu byonna bijja kugwayo era obuyinza tugenda mufuna aze ayogera yekenyine mu New Year's message ze oba obakabwe obuyozayoza abantu mwaka nokubayinza omujja abatwalanga ba crooks ba criminals abaliwo okutabangula emirembe gye yalwanirira saako ne bannayuganda ne bannansiko banne baza kulembera okumanya ddala emyaka ataano ddala kituufu mukulemberwa oba mulimba criminals mumwe abali violent abasuubirwa okubeera nga bata bangule mireme jabana Uganda tutusobola tutuina mundu yono juza hato tufabata mbali kuamba basikana maimba gawi nangini yako wa kubati ya wangini nangini yako kubati ya wangini nangini yako kuchitanda so nauna buta wa kumuchitanda alantu juzi wanutuwa kezari alantu chepaine juzi wado embele wado nabu mtuwa tukadoka abana Uganda bo embele liwo kama wangi ji ya kubanti duba na Uganda akuze research na ya ina mkwe research mkwezi kubanga nga basa ze buba agarana chuka chuka biyo ndabi ja kugira kubanga echitufu tiba ina mundu tiba ina kubarana ye buba li just bali mu campaign ya revolution ya change chechumu mkwezi kubanga chechuka chuka chuka echili wo kubanga binja vile mie atuna agamba agenda bisawu mkwanga akulema na Uganda ya kwanga nina kutima ama na Uganda kwa sazi mbuba agaya mkulembeze mpia mwami chakula seta mbuba tuanda lima mbuba agaya mtibi ya president kati of course mbuba agaya mbile vyo ufuza aja kogea nina vigweyo aja kuteka ubi na watriba yae mbuba chi nika nisi chitufu tuba tuwa vunani zibwa ele mbuba Uganda tuwa dowe gizi kubanga tuwa dowe simbu tife tuiza okuleta echuka chuka mu Uganda eyabuli omu omuntu yagenya munsi mutesetese mutyo kulaba nti ekintu kya ba branding ako nyinza okukiyita ekikwa kyabateekako nti muli violent muli bafujjo muli bamenyi b'amateeka era yagamba nti obwegungo bwa 18-19 era bwinza okubeera nga mwebenyini mwabavaako sparken mwetegese mutyo kulaba mu kalu akasigadde kennaku entono zokka nti mugenda kubeera nga mukyusa ekifaananyi kyammwe mulage ddala bannayuganda ekituufu nti temuli violent no ekifaananyi kyaffe bannayuganda bakimanyi nti kirungi bamanye ani aleetawo embeera yo embeera ebeze etikwawo poliisi embeera yo kubanga ekibadde mukana akalulu nti abamu bakola kampeyini abamu gavumenti bakola kampeyini nga teri abakwatako naye ffe abavuganya ate batunyigiriza muba muli ku byammwe kyagaasi nayingirawo bawo n'emigo batuuni bibyeso biko obuzibu ninga munational platform abantu tebali violent abantu bo kye banoonya kimu banoonya kalulu okubanga bawugaganya n'abantu bagalage ekituufu uganda esaana mukulembeze bwati ajasobola bakufalira alina ensiku mutima gwe ngaajagala nyo yembeera ebaddewo naye obuzibu bonnabonna buvudde ku polisi tyaba ena bakuŋŋaana bulio kwa polisi processions bazikola naye ate ffe bweokolako nga bakutukuba emiko bannaffe bali makomera nga bwetegedde naye abayabuti bali makomera so guno okunyigiriza oludda oluvuganya gavumenti kyemmanyi okontestinga ku bwa meeya mu Rubaga division eri mu Kampala yemu ku divisions ezikola Kampala simanyi oba kakuyege gwekyamukola yadde nga kakyoka ebyokulonda kaagaana campaigns mu Kampala kakuyige kati yafuka muzimu naye nga bomanyi ogezaako ofune engeri gyotuba mu bantu naye nga baatugaana okutuukayo naye nga kati ojja ku tv nga kunojja n'okusa rediyo drives emmoka nyingira ngeeta munga eranga naye nga its very expensive and its very expensive venture naye nga binaba nti babaliridde kubanga okwesimbawo n'okunoonya akalu kitegeeza olugenda mu bantu abagenda okukola ki okulonda bwoba tutuuseeyo kiba kitegeeza ti banakonda batya ngaawo tibategedde nakyogenda kubaweereza omukulembeze so campaign yosimuja kyatwembye nti omukulu omu ali mu kooti okulaba nga ateekawo embeera nti campaign zijjamu zimeeka bwe zaali
least malize mu kabintu funeka nugana unaibuta kwenye kujia mukampano miaka ulu bine ya ufuzi ama ingaiti hindi manji kati okutia nubaga nataka embeda mkajukuke vio kuronda kwa wanga nataka na yako independent mbeda nti ya balonda ya bofu uiza tukuni kuronze na kuronze na kuronze gendo bengu ulizanga kwa chukuke permission so zendo uza nti ya ufuzi biyabili mkwanga ate butitizi. So ichiwa teke wako nti muliba menjiba mateka kuwa akachiko jibu vudeo kakutra nuru aliruru bachagwanyi senta matu kakasiza nti kasazo basaini ngeenda kato wateke omkono kubiwandiko tidaishitufu mdisu tezimu za detenda wako maliza agendeyo ngamazo kuso mkono kuundagano nti tagenda kuwela nga kunganya abantu abaji nyo kurali ze singa zetuze tura basi ze yekane neba abaka abamu muze modinga rali ziziri ezimenya mateka kumpi oba ebiragiro sina mateka ebiragiro byatekebwawo echo sechi kakasada kitufu nti muzo kwate mugoberera mateka oba ebiragiro bitekeddwawo nga baba government campaign tezina kubeerawo temina kunganya abantu bangi bwe bati nate mwene mugenda maso ne mbikola sechi echo kyebategeeza echo kumenya obo kwisorugayo mu biragiro ebiba bitekeddwawo mwami shaguranyi takunganya abantu Banda Uganda bebanunya mwami Kyagulanyi abagenda jinja nga jinja yonna erinda omuntu omu kwegamba ekibo byebyobufuzi ebiriwo abanna Uganda bo basazeo balina gwe baagala era essanyu lyabwe kumulabako tagenze takubye lwale tagambye nti genda kuaaakuya musayi kyamu possession yokka eba bose baga muntu waabwo omu okwa president wa Uganda eyo sanyu lya banna Uganda atufunanye gavumenti okubanga ti eba bantu masiki zaabwe bajeti bazisamu nagula masiki ugamba tezit bantu bafuna masiki amasiki bo bungi nazo tuzirozironyereza ku masiki zaabwe zaalabe kubanga president akoi kumi mwami Kyagulanyi atambula okuveka nagenda jaze abantu bonga bakobani omuntu omu sijisanyu lyabwe balina banaga you hope jebasigaza katika kibiriti tiyono yekabo tuina aga tuzuza musechi esubize emiziko jine jitekebwao kusinga dala kumu abali muludda okurudda oluvuganya oloza jina abasobozesa okugenda mu nsensu bizeje mwogerako ejo kugamba nga temujja kuba campaigns mu bitundu byegwanga bitali bimu okusinga dala gwengali mu division yemu ekola Kampala bina abasobozesa okubeera n'akalwa kabazima n'obwenkanya n'okutuuka mu nsensu bize tuno mu kisa okay kitu nyigirizaamu naye mu manyi g'abantu manyi papa amanyi g'abantu gano g'amanji abantu abanarubaga bo baasazeewo bagenda kulonda abakulembeze abapresidentibyawandakebusu neba ekibiina kya national platform abantu abo abatambuliramu nefunaeko Kyagulanyi center mu robert kubanga fena ekyunji katulina ekibiina kina fulaga yakye manvuuli era bano banarubaga bajja kulonda meeya ngamanya naki manvuuli kabonyo ka national platform ngamanya ejyokukola ne president pyo wa Uganda mwami Kyagulanyi era twongera okuja ku media houses radio okwogera netugamba kyakabonyo kaffe manvuuli onaku Kyagulanyi kuba president bona yalina ki manvuuli ba MP bana manvuuli kugamba abantu abana manvuuli yabo bakulembeze abalondeddwa kubanga batekateka Uganda yaffe mpya. Wow, omuntu ayinza okwebuuza noza nja kuba nzijawo okwongera okukakasa enteekateeka zoyina mu bana eri bannarubaga division nja kuba era ng'otumenyeramenyera mu kankumewe musumba just brief tujja nga tuvudde mu bulango ombulire byolowooza ku standoff eri wakati wa Ssaabasumba ne Ssaabalabirizi kiki kyetegeeza wadde na history gwali otandise okumpa ne brief ojja kubeera ng'omumpa just nga tukomyewo mukumula kasooka tukole ku nsimbi bwe tukomawo tutandikirawo tovaawo. Wewawo ensonga za bannaddiini of course bamu kwaba bali most influential ate era
baine ya ndi mudene nnyo kuberanga bali owemyoyo mu societies oba mu bitundu byetusinga okuwangalira mu kalulu bulwe katuuka zike olulwenze okugubwenze ngoberera mu gwanga Uganda banadini baina nabo impact je batekawo either okuli owemyoyo okugatta abantu ababadde bali disunited oba bali mu disunity nayo mulundi guno kinzo okwa ukanirako ddala musumba no not musumba Archbishop Dr. Cyprian Kizito Lwanga nakuzumeza imwe satu zina kutegeza we have now nasome ekiwandiiko abamu kye babusa busa nti kinzo okubeeranga si kye kyali ekyo ebyali ono kwolwo ensonga lwaki Dr. Kazimba Mugao temulaba mu video ya 23 fanamoli twatuukawo batwe twatuuka ne tulaba ate motoka yenga weringa yagenze dda ne tumanya ensonga ezimu ninzo obutazoogera ku mpeo for matters of professionalism and the region nayo saga nnyo gendayo naye nga ekimu ku ebyo yinza okubeera nga waliwo obutakkaanya oba obutakwatagana obwagenda maaso kakkana ng'abamu babivuddemu ekiwandiiko Dr. Cyprian Kizito Lwanga n'akisoma yekka kiyinza okubeera nga musumba kye yali yayogerako ku byaliwo ku Kayunga riots ezaaliwo myaka egy'emabega ekiwandiiko najja n'akikyusiza ddala nga bye baateesezzaako kumpi tewali njawulo byali bya Interreligious Council not so bino byadde bya joint Christian joint UGCC so nga baagala balabe engeri akalu kano gye kasoberamu akamazima n'obwenkanya ak'emirembe awatali kuyiwa musaayi n'ate kyakomekezanga ekiwandiiko kiri ku ludda lumu oba kiri one sided musumba stand off eno najikugambako nga nti nsuubirayo maasawo okulaba ekikyo tategeera kuba naliyo wano popo munda nga nti ku kyendabye n'amasoga ku ground kiyinza obutaba birungi tebiggwera wano we tuli kaakati Namirembe onakula enkya yeegambye bino ebyokusaba n'okusiba okukola kitusabira eggwanga emirembe tetugenda byetabamu era nga tusuubira byonna bisibuka kuzikyennaku z'omwezi 23 ebigambo byo ku nsonga y'omusumba nyeze bulijjo mbagamba nti ekiddukiro ky'abannanfuusi ekyekweko ky'abannanfuusi n'abatalina mugongo kuyimirira kwe kusaba kitusabira eggwanga osabire otya eggwanga ng'amasasi gavuga gwe mugamba gyakulembera okusaba oba mumusabire ati yakuba amasasi oba yalagira bakube oba yalini charge ya prevailing over all circumstances mu 2009 nze actually kiriwo si kyewuunya bwe kiba nti Archbishop Kazimba Mugalu bali ku stand off ne Cyprian Kizito Lwanga doctor neba n'abalala jukira ne Dr. Serwada ne iya chega kiti ya chirimu yes presiding apostle Serwada kana ita chirimu era tachimanyi kamba jukizeko mu 2009 twatula mu popcorn yali September buza yali September the riots ezebo gede mujukira weza atandikira echatu tuzanga twagala okogera ku mirembe mu gwanga tujikaza tutya mu kiseera ekyo waliwo peace talks e Sudan eza koni koni wo kati nga twagala koni ali defensive tuba tuziza tutya tube tulabe nti bakola ki bakali kati tuba twakatandika amasasi ne gavuga kabaka ba mugani ugende bugerere twatula fenna banadini ne tusalawo convener yali Archbishop Cyprian Kizito Lwanga ne tumusaba ayita abantu babiri asoka kabaka ajja atunyonyole saidi ye owokubiri President Yoweri Kaguta Museveni naye ajje tumbuuza akana n'akata ekyokusatu tulyoke tulabe abantu bano tubagatta tutya emirembe gyokale bwe tuba tuli meeting yaffe akawungeezi Dr. Cyprian Kizito Lwanga n'atugamba nti kabaka yakkiriza okutuma Katikkiro ajje ayogere naffe President Museveni n'atugamba nti ye yagambye tajja kujja gye tuli mu popolo niaja tusinkana kote la Afrikana waje twali tulina okumalira n'atugamba nti yatusabye tukeere tukole bye tukola mangu tusamalayizinge then ye kusawa mukaga atutukeko ku popol atukeko kote la Afrikana kolo twakeera ne tumaliza bye bye twali tulina okukola tuli mpopo mu kote la Afrikana breakfast tujiride buli kimu kyona tugaddewo meeting yaffe tulinda President Yoweri Kaguta Museveni sawa mukaga batugamba tanaba musavu tanaba munana ajja sawa mwenda ajja 10 ajja
kumine mwajia kati ziba suweda kumine mchitumi na ingidao okubaji ukizaka kato egulo limo tuwabagi chiwandiko chiwandike echo nga chila gubutalimba gumativu wafe nenge representiwe likaguta Museveni javuga mwe guanga chisoka yatusubiza okulete mirembe na yenga ate chari chibadeo gari masasi okuba abe kalakasa uwe kayunga nokutangira kabako ugende bugenere ugende kayunga ekyokubiri nga tumuvunana tumugamba tunyonyere lwaki emundu iramula nate ngati yatusubize mundu tichadda mukulamula ekiwandiko kyali kigazi nga kyogera ku nguzi kyogera ku bireti de banda Uganda discontent okutali mu mativu nokutuka okwekya wadde bagawai obatu ekalakasa tukole kitwe kalakasa ekiwandiko ekyo bwe twakimaliza ne tukikwasa convener waffe Dr. Cyprian Kizito Lwanga yaba akisoma nga president yaze tulikotera Africana president yayingirawo kati olwo ekiwandiko tumanyi Cyprian Kizito Lwanga akirina Museveni yuwe ikaguta Museveni tibu haburwa ayingirawo gwa ayingirawo uli twisituka kulimbali kugwanga luyimbibwa atula naffe tutula then Dr. Cyprian Kizito Lwanga aita Cardinal Emmanuel Wamala ayanilize president butongole. Wamala umwaniliza Dr. Cyprian Kizito Lwanga ajaye ekiwandiiko kyetwabaze nga kikolokota Yoweri Kaguta Tibu Habura Museveni okutulugunya amasasi okutta abantu okwali kuliwo ng'ekiwandiiko kuba kyali spot on Dr. Cyprian Kizito Lwanga obuwombefu obuyitirivu ayimirira asoma ekiwandiiko sebo ekitiibwa president Yoweri Kaguta Museveni twagala okwebaza olw'okufuga Uganda obulungi waleeta emirembe era emirembe egyo naffe tusobola okutuula okugiteesaako era twagala okwebaza kubanga amasasi tegakyavuga era sebo olukiiko luno twalutuuzizza lwatumazeeko obukadde 36 twakuŋŋaanya 1900 jjukira watuwaayo 10 naffe ne tujjamu 8 ono yaleeta zino naye tukyabangibwa tuwadde tuteesa nti olukuŋŋaana luno olwa Interreligious Council for Peace lutuulenga buli mwaka naye ssente tetulina president Yoweri Kaguta Museveni asituka bamuyita ayogere newe kyenneewuunya ye Dr. Cyprian Kizito Lwanga okusoma ekiwandiiko ekirala ennyo ku ekyo kye twabaga nga kiwaana omuntu kimutendereza kyokka nga kye twali tubaze kyali kimukritisizinga neewuunya obutiitiizi bwe n'obunnanfuusi bwe era nzaawe nasalirawo ne ŋŋamba sikyaddayo mu nkiiko ezo Museveni bwe yayimirira yagamba Cardinal Emmanuel Nsubuga kwebaza bannaddiini mwenna mbebaza okuba nti mutegesa olukuŋŋaana luno bansomedde ekiwandiiko bangambye mukyabangibwa meka 18 ezo njja kuzibawo olukiiko bamugambye mwagala lubeerewo buli mwaka nti ezo njja zibawanga mutulinga buli mwaka era enkiiko ezaddirira tezaddayo ku popolo zaatuulanga era zituula mu nyunyo Speak Resort Hotel munyunyu gizitura iwo studio paledia neunya era bwe nalabye kino nga Dr. Cyprian Kizito Lwanga asoma ekiwandiiko ekigamba nti okulonda kwandyongezeddwayo era basaba nga bannaddiini okulonda kwongezebweyo Constitution ekyusibwemu president ayongerweyo emyaka bwe nalabye nga banne bakyegaana ne ŋŋamba kalabika kaze kazaale yakayonka buyonsi nti bwe muba mubaza ekiwandiiko ye asoma kirala era Dr. Kazimba bw'abanga asazeewo okumudaabira mu maaso asijja kumwewuunya kubanga nze kye nayitamu nanyiiga ne ŋŋamba sikyaddamu okutuula mu nkiiko za bannanfuusi Gomba mba kunsonge ereka wa abantu aba babiri na mirembe versus that is Rubaga abe sorting Dr. Cyprian Kizito Lwanga kye kiseera omanyi tulina to tell the king is not dressed
lwachi buli kiseera gwoso baby wandike ebifu de mu 2009 watusobere ekiwandiko nga kiwana president kimwe bazokuleta emirembe ate nga twali mu basasi. That time twamissing a great mark because of you. Singa wamusomere ekiwandiiko ekyo n'alaba emitima gyaffe bwe gyalingirwa ddi naffe ffenyini batubetiyagaasa amaaso gatuluma tumwesangula singa wamusomere ekiwandiiko ekyo I believe things would be different. Naye lwakubanga watiitiira oba wakompromisinga n'osoma ekiwandiiko ekiwaana nakati ku luno era osomye ekiwaana kyolabawo na buzibwa nti bwongezeeyo okulonda nga n'esente zimaze okwonooneka. Dr. Cyprian Kizito Lwanga, sober up. Oli musajja mukulu, tumanyiganye, naye ndowooza kye kiseera okola ekikusuubirwamu. Okusoma ebiwandiiko ate bano ne batandika okubyegaana. Nze ku olwo lwako omanyi bagenda okusoma ekiwandiiko. PGB yali eri wali. Nga osituke, oyagala kuba president sasi. Akati okumala kebirembe kyange ate simu yange ate era gwe gwasoka okugendayo era gwe gwasembe nagamba sikyaddayo kamuzene bakwita toddayo ngenda okutuuka wali batuyita Fedina ngenda okutuuka wali ono musiya zatudde wali ono mubbi atudde oli muferere nga ndi kazitewo meya sibibeera mu like meya zak like ekimanyi like ninza obutakubuza nnyo ebuzo olw'embeera gy'oli munaye embere yo simanya how best can it be mitigated also dissolving or takwana olime olubira kwera mukulembeza so akuwa bulabu wazinombulira tsola kwera chigawo chitakuba mujoli jo yagala okubera nga okulembera eyo rubaga beba mu abali kakati mu obutakwatagana bo like just your solutions ze chibuza ti abakulembeza babiri bano bano fune urukiko bakanye tumye kubeeranga buli omu ali ku lulwe omusumbana byayogedde kugamba naye fulizi kyensaba abakulembeze bano ababiri omukulu Ssaabasumba n'omukulu we Namirembe mukulu Lubalira bafuneyo olukiiko Kazimba bafuneyo olukiiko wabeyo mediator badde ku mmeezi emu tebasobola kutuula because badifaringa ku issues issue erindi ono yasoma ekiwandiiko kye batakkaanyaako that is hypocrisy obunanfuusi okagenda maso me kati banaatiisa batebaddensaba akirye kye badde nsaba wabeyewo entegeregana kubanga ffenna twagala omugundu gwamu kye tusaba ffenna twagala change natutambulyamu n'abasumba baffe abo omugundu gwamu nga tebali nti onali ku kino nonali ku kino kubanga banayawukana ate naffe kiba kitunafuya ali kafuya abantu basazeewo bo bannayuganda baagala ekintu kimu onali mukulembeze bweggwanga kati kuvaako munga emyaka esatu ekikumbuzisa ekibuuzo ekyo kimu ekitera okuinfluensinga akalu k'erubaga ly'eddiini actually like religion saako buganda factor yes simanyi bw'ogenda kubeera nga owangula akalulu nga waliwo that stand off era wetesitesoto okubeera ng'okwatagana ne bannaddiini kuba Lubaga Namirembe byonna biri mu jurisdiction gy'oyagala okubeera nga okulembera ensonga eno nagyetegereza nga bwebaddewo kakabanga katonotono naye nga twafunye obuzibu amaanyi g'abantu gagenda kujjayo buli kimu people power abannayuganda bo baagala kimu ibe ddiini kituufu bali basoba tusumba mu ddiini nakweza mu ddiini bo baagala kukyukakyuka mu Uganda tebaga muntu yenna abajja kuki kumulamwa era yadde
ibe so edi nyeberawo nebo banarubaga bagamba kimu president wabendo kulonda mwami chagulanyi owenchuka choka bire de tini bibili tuzi tuzi nebo basaze kimu kibaga kumanya kibya cho ndabalize 14 nga mwami chagulanyi wabagamba hona lebo Je suis un peu plus de temps. Is influencing a Karuka division ye Yerubag. What is the sortia of Quatagana no Bugan? Ah, Dimsaja, Zembezak Maula, Dimsaja Vam Sigalet Jumba, Dimsgram Gama, Dimsaja Buganda, Elafa Benjima, Fever de Jabba Buganda. Shigeza, Jakuma, Jakurabanga, Kula, Kura no Buganda, Gomba Yerubaga, Oxigadanga, Uriva Furno, Ring Roadie. No kuma ebya Uganda ichokubi ogenda kulukuma otya okusinga dalubi okukula kulana engudo ngezi okwala zikoledwa kanja ka kalongosa bintu bya masiyo gafagali ekasubi ebintu bya kulaga de Uganda obije ka kuntiko esoga sema songa zitali za Uganda za kuntiko necha sema sija ka kaya ka bulungi tibulo mulembe mjuri kwa bavubuka kati omuntu enazi za bavubuka okuvayo Uwe wabata kwa Uganda. Yungu wa sawa saji. Mulemba mchebi, kwa wafubuka, mufeyo, mje muweleze, mje mwesimbewo, mutuwale ifubyo na. Ibi mkulembeze mkwanga. Elas, umuhone kutakwe chukula bubi, na hafari na gamba zijeka wa president. Nange mbeleze ni hifari na gamba zijeka wa miya kwa Irubaga. Elas, akumulika fima havungi, kutambuya fina wakulembeze, akumulika fina wakulembeze, akumulika fina Simanyi bogenda kuba olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka simanyi oba olugobera bunnyo binnya byetoolodde olubiri lwonna na kayanja ka Kabaka woyita byonna binnya byereere simanyi ndoza oludinga oluli seefu yeri ku ngoma ya Kabaka bukyanga odda e Bulange otesiteso otya pulanti gy'otesiteso okulaba nga enguudo ezidabirizibwa n'awalala yonna Lubaga yonna yonna infrastructure ekyali very very poor enteekateeka yo oba mu manifesto yo otesiteso otya okuyitimusa the infrastructure development no nina olde manifesto yange erambika bulungi ensongesibwa bulungi era ensonga esooka yakola nguudo ngumu mu ggombo lyaffe lya Lubaga obuze buva enguudo ezikolebwa ezimwa si ngumu nga tezisobola bwobuwangaazi bunafu kyengenda okulwanya okusinga tukola enguudo erumu supervision role nti montani gundi ene ebeera wo kano noku meyo nokuvaayo olabe ebikolebwa mu ggombola lyo si kutuwa kuzi mu ofiisi eggombola si bitiibwa eggombola buweereza ebitiibwa gyebiyibwa ssabo bugaba babugaba naye wano mu ggombola bweweereza omuntu gwa wansi omutuuseeko otya omuweereze otya abeere mu mbeera ennungi era nagamba abantu bange tugenda kukola naye enguudo eyo nga wali enguudo z'ettaka tugenda kukoleka enguudo za kolansi kubanga manyinga mmeya w'eggombolola olina okubanga oyita mu bantu omanye ebizibu bibiri naye obuzibu tulina nti omukulembeze waffe simanyi oba waatuuse ayinza okwatasobola bulungi kutuuka mu bantu ba wansi ate ngaffe tulina amaanyi agasobola okunoonya ebizibu ebimu abantu baffe aba wansi kyemmanyi nti no ndi mu ggombola kyengenda okusookako mu 90 days kwe kumanya nti enguudo zonna ezeetoolodde ebintu ebikulu ebya Buganda ng'olulingi roodi ng'eno weyo lubiri zikoleddwa immediate mu 90 days ebinya biroka bizimbukiddwa ate ne kanja kabaka yakonga baka enguudo ezitali nazo nga ziteerezeddwa bulungi okubanga ebitundu ebyo birimu bya kitiibwa ate biteeka Buganda ku ntikko okay omuntu ayinza okwebuuza bintu ki ebirala ebyesimba byolaba biyinza okuteeka Lubaga division kumap okusinga ddala mu buyinza bwo ne mukulembeze bwo oba okubeera mmeeya byotunuulidde byolaba bisobola okubeera nga bigisa ku levo oba ku ddala eryete oke ly'amaanyi okwawukana ku divisions endala nga we njogedde nti kati bwokola oluguudo olugenda kanja ka Kabaka abalamuzi that's the only man made lake in Uganda kano kanja kabaka wano
kaka mangi yali kuga kule nyanji yeyo ni mbi mwa Afrika ye onye Madmed Lake so abalambuzi baje bajyo kulambura nyanji notereza fisinje yayo na mutere uri mukora kana ngura partnerships ni mutereza ibyo bulambuzi babikora ki biyungira ku urubiro filmu na cha bulambuzi kiri yao amasiro cha bulambuzi eri ku masiro ngura zaze ngura si jude binya uruguru ruva inamiyembe ogenda ku masiro otwale jole ya mutesa uruguru na rubi so zitende oza na mfuse miya wa rubaga kola engudezo ezi directly ezi direct attached to the Buganda Kingdom ezi yamba ku ezi gata owezi ogea ku Buganda Kingdom ebi mfuda kwa abantu wetu mwenye ogenda ku masiyo wetu kubajibawa yuka senda kunundunu nikayamba atu inagina musawu ya Buganda manyinti bimbaya migasi gasibu nane mikula bulungi nja kutumula Buganda yafi okay. Wewa, sivanyo bo ina yewakabo nabo ina tunarabeke chagundi abantu weruwa gasanyo wagobe demu nyo echa voters location slip enteka teke yetambule echa mruwaga division enteka teka baji jombi demu naruwaga na yao kwa ziba electoral commission mwini silo mwongele mkuspeed mwana la ini zikati zifuze mpamfu basa wa abantu wa filami bakubili zamu nabali yeyo ogena mjero slip says mzijeyo walimu mgeno ukulonde ya mzijezi ya bachi direction mgeno ukulonde ya vandafi wa narubaga basa wabuta location slips mzijeyo naika mzifuna na yena abatu commission basa wane mgeno mkuspidi wanga abantu wa jumbi de ngo kwa tagani na wamu ba jumbi de kujia slips ok ngo kwa tagani na wamu na ba kulemeza abala simaibu mugenda plan zozo lino kubera ngo yongero kula nyisa ichimbe cha COVID-19 ngo kwata gana kuba nzikiriza nto genda kubera ngo chikola wekanga mayor waloba clerk waloba balalabo ndaba counselors mugenda kwata gana mtu okula banga ichimbe cha COVID-19 kusinga da mwaga division abantu bo bakuma kuba even the safety of the lives or about the livelihood of the people of Lubaga na yochi ntuchikuru nyo ulambu wabu uloza kochi amidist chwale cha COVID-19 ya yeah, Ichode banange jeshiri banarubaga ichode ya COVID-19 jeshiri echichede abantu tuwa sawa naye mwe kume mwambare masikiza mwe ate era nga ndi mmeya tuke kwa amareo ga fegano tuna kutaya mfacilities wache zi yago kutulawa abantu kwa kubwa rada abafunyo kwa temu kwa simanyi uba echitebi eno nekawara facilities government ya zisa ufuna wada gama atino tuwa tuwa gara nyula fe Division of fear for those speeches as a government. Why are we going very private? But we got free, a very fresh thing. We are more man, we are Zimbi. You can become a fellow speech. Kawala, to my money, you say, Ga, Erubia, to say, I'm a rally, you. Gakin is a good take over my government. When I'm a little bit of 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 a Oba na abantu okuba abantu baita mu community sensitization kwa itanga mibanga lyonna nga tubajjukiza nti COVID wali ate era ta abantu bambaye masiki banaabe engalo ne sabuni waffe abatasobola okufuna sanitizer ate abantu bakusocial distancing bannange so manyi bafusemeya tubajjanga mu community obajjukiza abantu baffe basookwe ku maichode kino kubanga kyo kitta abantu simanyi oba teste sotya n'okukuuma akalulu kukuba kintu kirala kizibu nnyo mu Uganda oba ne mu Africa actually at large kyafuuka kizibu abantu obakunga ne bakakuba naye ate ne kabbibwa oba ne kadibagibwa mwe teste sotya mutya nzikiza ne ttiimu ya National Unity Platform okukwasaganya ensonga eyo banna yayina tugamba n'akakwatamu kyakwejjusa ekyo kyo ona akayimba ketwayimba ketuyimba ennaku zino This is the time to say goodbye. No geza no kakwatam, no kakwatam, no kakwatam, no geza no kakwatam. Ayo flo buzibwa amanyi. So, ina na geza kakwatam, ayo flo buzibwa. Ucho ino kola mna Uganda, aliye yomu ina, abado fitwa fini nize, abagendo kumakaru kafe,
Oxinga, you go as a new one now to travel you, TV, no, Delta TV. Nayok singer of Nurbaga, Makakasa, Nenda, Kuleta, and Chukachuka, Mulbaga, Yomugundu, Germani, to Zimba Uganda in Pia. To get up Zimba Nurbaga in Pia, okay. Nurbaga in Nuji, Yabuomera Masabuna, Akaruka Feng, but Masala Karuka is the Kamkuru. Senta mu chakonyo Robert ya kuminanya akonyo maavuli nama nukuna maavuli wewa nangi sabakuru kwa meya nga abili mutano mwezo kwa jamuari wewa kwa kami maamu musumbu baka obusembe ya dela muda chike mse ngamba liliza ngamba wente abira likirida banadini kuto chizibu njo katoku influence inga banabu wansi ilula ba mubadula kabu clips nga wakatu lichibandi bavuddeyo boogera birala Archbishop Ssaabasumba naye ayogera ki birala nolwekyo ekyo kireme kubeera biza okay. Kubanga kati wadde munadini abeera kuto n'ekizibu nyo ku influence gabana bamu wakati buli omu ategeera bino ebyokugamba nti papa yasalawo ebyo byaggwa kuba papa baakizuula ne bamukubako bukubiki ye musumba Moses Somba maliza amagamba wadde tugenda mu kalu nitemwerabira mukola yes what true. The end of the day bukana abakalu ikawidde mwino kulia, mwino kusasula renti, mwino kusasula fizi, mwino kusasula mabanja, mwino kusavisinga interests, mbambaka, mwino kusasula maloni. Nuhicho temwela bida kukola, nga moto ya Delta TV kwa igamba. Yes, tukole. Delta TV tukole. Mkole, nange mkola, bobo ya gara mkoko, broila. Mbufunze msumbe, yes. Boba broila. Esimu zange ziri mbili. Zero musavu musavu bili nya musavu mwenda satu munana mukaga zero musavu musavu bili nya musavu mwenda satu munana mukaga ne zero musavu zero bili kumina mwenda mukaga mutano kumine zero musavu zero bili kumina mwenda mukaga mutano kumine ate woboli ne kokozo ngazibika oyagala tukwaluliza majigo gatuletere tuli wali kawembe kutuka ku polisi kaboda unoka buzanti twale wa pastor mali kakuletera olu 10 ate wobo yagale mere nunji quality jangwe kawembe kutato batude mere le mukona lya kiganda we wawo ni musumba mali quality port and animal feeds musumba Moses Solomon wale kwe bazanyo nawo okuberanga ondaba nama basinzi ate badadili musumba ni kirawo mebaliza ddala waka bwitirivu nnyo naendo za olw'obudde tujja kubeeranga tuumbira umbira o program of course mbalali tukimanyi bulungi Bobi Wine ababi mu government abagala okume byabwe basule Museveni okay Oluganda olwandiise bubi naawe ono ye Mark Egangu what is people what does people power mean okay Banadini batunda demyeyo gyabwe nze nadiope Fred ok abamu tebamanyi nti ekijja ekirya enkima bwe kijja wano kirya muntu ok Pastor Male nkwagala kwogera mazima webale kubeera musajja ok Rajab Nyombi Mukono oba musiyazi tujja kumulonda ekiba kibe ekimala kimala demokrasi ya wali ok abalala bangi nnyo obakambwe baliza ddala saako emikutu egitali gimu kwe muze mulabira saako ne decoders musikola kyama nnyo okusamu sent electricity bills utility bills zonna zonna zemusasula saako ne TV subscriptions mwebale nnyo atera mbakubiriza ennaku z'omwezi 14 mugende maaso mu exercising your right to it is your duty okukyusa obukulembeze mu mirembe oluvannyuma lwa myaka 5 simateka bwegambe naku z'omwezi 14 n'abiri saako ne zinaabeera ziddiringana mugende mukuba akalulu omulondo obukulembeze mwagala londo oyo gw'owuliriza obulungi agenda okubeera ng'ateekateeka eggwanga Uganda ery'enkya linaasanyusa saako enaatwegombesa ffenna
atakumi la mpeda, aba nkumi, nisigari nze Moses Wamala, ayikatonda kumba masomoji.